Aniriza ku Soul TV omulabi waffe omulungi nenkubuza ko nti waseeyo tyeyo obudde bukedde bulungi ne waffe amayenze tusima Apollo program omunyo ku macha yagenda maso esaawa eno sawa 2 paka sawa 3 tugenda mu kaseera ka byabufuzi na byabukulembeze tunule mu kisaawe ekyebyobufuzi butyabwe bitambula nga twetegekera kalulu kabiri abiri mugumu nkwaniriza program enkyalero tugenda kutulanira kubigenda maso mu bibiina by'ebyobufuzi ebyenjawulo tunuleko mu bumyufu butyabwe bwe butegekeddwa erudde eri mu bibiina ebyobufuzi so nga ate tutulene ku manifestos ez'enjawulo ku bakulembeze abamu abategeka okwesimbawo mu bifo ebyenjawulo. Amayenze tusima Apollo mu studios namazedde okwegatibwako Honorable Burhan Byaruhanga. Honorable Burhan Byaruhanga ye Deputy Speaker wa Kampala Capital City Authority ekibuga kyaffe Kampala songa ate ategeka kuvuganya ku kifo ky'obwa Mayor obwa Nakawa Division era mu kibuga Kampala. Sebo wekitibwa Mayor nkwaniriza ku program. Kali muganda wange Prince Apollo njagala okwebaza management n'obukulembeze bonna obwa Soul Media Group olwokuba nti yes mbadde ebiseera ebisinga nga mbeerako ku Soul Media naye nga babadde batusanga ku mirimu gye tukolera olwaleero gwe mulundi gwange gusookedde ddala okulaba nga ndi mu studios wano live eza Soul Media. Nina essanyu lingi okuba nti olwaleero ntuuse wano njagala okwebaza abalabi baffe abalungi abatuwuliriza n'abagoberera ensonga nga bwe ziyambikiddwa nga tuyita ku mukutu ogwa Soul Media. Abantu bange b'Ennakawa njagala okubeebaza ak'enjawulo era ak'ensusso olw'okulaba nti bampagira ne bampa obuwagizi obwantuusa kubeera flag bearer wa NRM awatali kusika mu ggwanga ekyazize nga kyeyoleka ewalala wonna okulonda kwabadde ng'abantu bagamba bababbye abalala bagamba nti wabaddewo okugulirira abalonzi naye nze njagala okwebaza abantu bange b'Ennakawa nti mulaze nti Nakawa ffe mu muli gw'okulabirako eri eggwanga lyonna. Ttiimu yange ebadde ekulirwa omukyala bamuyita Christine Mugide nga ye she is a youth leader nga finance secretary ku Kampala District Youth Council naye nga agezaako okukumaakuma buli gwe kikwatako buli yeetagisa kaabe mukulu kaabe muto okulaba nga tutambuza omumuli guno. Fezi eddako ya nominations kyensuubira nti empapula zange ziri mu kusunsulibwamu Electoral Commission bwe banaamaliza kugenda kuba nga batuwa olunaku. Abafamire yange abandabirira okuba nti nno ndinga bwendi njagala okubeebaza kubanga sandi badde kino kyendi n'okulabika nga bwendi stress yakawulu tugimanyi naye mbasa munyo ekitiibwa n'okuba nti mumpa obudde okulaba nga nkola emirimu egy'okuweereza abantu. Okay, nga tandika program Honorable Deputy Speaker oteekwa kwogerako ku kibuga. Kibuga kyaffe Kampala kiri kitya mu ddakiika emeka? Well, ekibuga entambula gye tulimu olwaleero kyenyinza okugamba mainly and majorly is a construction site. Kubanga nga KCCA tuli mugezaako okulaba nga tuzimba emyala n'emikutu amazzi we gayita n'okwongera okulaba nga enguudo ze tulina nazo tuzizimba okutuukana n'omutindo nga kyetwagala okulaba nga ensonga ezize ziruma ennyo abantu naddala amataba wano enkuba ebadde ng'etonnya nga tugenda okulaba enkuba etonnyaku katono nnyo n'olaba nga amataba gatandise okuyingirira abantu abamu ne bagafiira namu naye nga tulina okukkiriza nti singa tubanga ffenna tukkiriza nti enkulaakulana gye twagala tuteeke ebyobufuzi ebbali tukole emyala gizimbibwe ensimbi y'omusolo kyekola kibe nga kirabibwako abantu abawangalira mu Nakawa bajja kuba nga batusamu obwesige naye nga black spots ezisinga ezezimbibwa n'otuuka ku fairway ng'oyambuka ku Acacia road okugukamu ekamwokya awo wonna tuli mugeza okulaba nga wazimbibwa emyala gigaziyizibwe bw'onojja n'ogenda e Nakawa mu Mutungo wonnaawo waliwo emyala gigenda nga gizimbibwa olw'okwagala okulaba nga tukendeeza ku kati ekigenda okuddako naddala nga njagala kibe nga kigenda tandika e Nakawa kwe kulaba nga abantu baffe etteeka eri bagamba nti balina okusasulira kasasiro etteeka eryo litereezebwamu naddala olw'ensonga nti ensonga etera okuleeta amataba gano mu kibuga abantu basuula bubi kasasiro ate nga ebirowoozo byenfunye okuva mu bantu mbadde nga noonya akamyufu nga bagamba nti kasasiro ono ensimbi ezimusasulira tebazirina
kubanga nezigenda okugula ekyokulya bapamanta so nga kyenjagala tulabe ng'etteeka likyukamu ekitongole kya KCCA gavumenti efube nnyo okulaba nga bateekawo emmotoka ezigenda okukola kasasiro ku bwereere okuva eri abantu baffe tusobole okuba nti nno abantu baddamu kusula kasasiro buli we baba basanze omu amaliriza nga bamusudde mu myala ejibanga giblokingiddwa amazine ganjala ate ne gatta abantu emyala egizimbiddwa ensimbi y'omusolo ne gibanga gimenyeka nga gyonooneka emyala we gyonooneka n'enguudo nazo nga zonooneka ne tubanga tuli mu omuzungu kyayinza okuyita vicious cycle naye singa nga abakulembeze tufokasinga tugamba nti okay fine bino byonna weebiri naye tukoze tutya okuyamba abantu baffe nze nsuubira nti n'obukulembeze obw'okuntiko tulina ku City Hall olwaleero singa focus ebadde ng'eri bwekyo Lord Mayor ne executive ye bandibadde nga tubatunulira ani wakublaminga ani akoze ki naye okufokasinga ku ki ekigenda okuyamba abantu baffe. Honorable Deputy Speaker, olukiiko olw'okubiriza olw'ebyobufuzi winga y'ebyobufuzi ku Kampala Capital City Authority lunenyezeddwa ebbanga ddene nti entalo n'okulwanagana obaolyawo muzingamiza oba zizingamiza enkulaakulana y'ekibuga Kampala eddakiika eri emu ssebo tugende mu maaso. Muganda wange Apollo n'abatulaba zikyali entalo zaali nga ziyitidde okuba ennyingi nga tebannaba kutekola nnongoosereza mu tteeka lya Kampala naye wanga wetwogerera olwaleero era n'ensonga lwaki ni Deputy Speaker wa KCCA nti Parliament agenda nekola ennongoosereza mu tteeka eryo n'ekigendererwa ekyokulaba nga bakendeeza ku bukuubagano obubaddewo through role definition nti waliwo separation of powers between the executive and legislature nti Lord Mayor in executive ye ejogenda efumba ebintu byayo nga bagala bikole bamale babireete mu council luli Lord Mayor inanga executive powers nga atalina ne legislative roles nti alina okubanga agenda okuplaninga biki ebirina okukolebwa ate wajja mu council nga yalina okubanga abikubirizaako akubiriza olukiiko olugenda okubiteesako nga waliwo obukuubagano wamu ne oluuyi olw'ekikugu naye byo kati birikirya bulungi nnyo kyensuubira nti bannakampala kye babasuubira ne new dispensation ey'etteeka gye tulina kasita munalonda abakulembeze abalina okwagala okubaweereza ebyo bye mwagala ng'abantu abatagenda kunoonya byabwe tujja kuba nga tufuna okuganyulwa mu bukulembeze obunaabuzeeko olw'ensonga nti omuntu abanga azze ng'agenda kuweereza abantu tajja kutunulira ani atutte obuyinza bwange kubanga obuyinza kasita omala okunnondo oba ompadde obuyinza mba nzija kukukabira nti obuyinza babututte nga babututtewa. Alright, tuli ku Soul TV program gwe munnyo ku makyama nze tusima Apollo mu studios ndine Honorable Deputy Speaker wa Kampala Capital City Authority Honorable Burhan Byarhanga songa ate tujja kuba twegatibwako Honorable Florence Namayanja ali mu bitundu ebyempererwe era twogere ku nsonga eziriwo kati twogera ku bukulembeze biti ebiri mu manifesto ezabategeka okwesimbawo ku bifo ebyenjawulo songa ate n'ensonga z'obumyufu nazo zikyagenderera maaso wetugire ku mpewo ekibiina kya NRM awabadde obuzibu mu primaries okuva eri mu ntunga mu district Rushenyi County. Honorable Mwesigwa Rukutana nga yamazidde okulangirirwa ng'omuwanguzi mu kalulu akatali kangu nga yawangudde munne gwe babadde ku mbiranye Honorable Naomi Kabashalira embeera eyo ekibiina kya NRM okutuuka ku nsonga eyo kibatwalidde weeks 3 n'ambirira kyewuunyisa nti akalulu ak'omumigongo ate kamaliriza nga kalangiriddwa oluvannyuma lwa weeks 3. Katono nnyo nga tetunaba kweyunga ku mugenyi waffe omulala ali mu bitundu ebyempererwe katono nnyo Honorable ekibiina kyammwe kya NRM okusanga nga akalulu ak'omumigongo kibatwalidde weeks 3 n'ambirira okufuna omuwanguzi okyogerako ki tekibaswaziza mu mbeera emu oba endala? Generally nyizo gamba okusookera ddala nti kusoomozebwa kutulina ng'ekibiina era abasalawo nti akalulu kaffe tujjako kubanga tusimba line mugongo gwoyo gwoyagadde ekigendererwa bwe mbazijukira bulungi president era chairman w'ekibiina we yalinga atulambikira gye tuli nti zino petitions ezijja nga gamba banzibye mubadde about staffing abikoze bitya nti ekigenda kubanga kikendera kubanga olusimba line vote buvaawo obuntu abategedde obulumeka bwe bafunyawo nga bagenda kukulangirira naye ate nga bw'omanya nti buli planning ekintu aba ebyo tolengeredde wala
era bimu ku bino bituze nga tulaba nti adinga abantu bavanga ku line nga bategedde ani awangudde naye mu kugenda okugattagatta naddala ffe abaali nga tetulina polling station emu ng'olina okutuula okulaba nga results ozikuŋŋaanya ozigattagatta olabe ofunye zenkana ki waalingawo bannaffe abataali nga balambulukufu bulungi naddala mu kugatta ebyo byali nga bivudde mu line nga mu kutransmittinga results okuva ku stations okuzituusa ku tally centers ze baali bataddewo ez'enjawulo ng'ezimu wesanga nga zikoze eki nga zikyuse kyekizireetera okukyuka ekyo siyinza kukimanya kuba ekibiina kiri mu kukola okunoonyereza era bamala okunoonyereza bavaayo n'alipoota nga bagenda a case by case basis kwani oba ki ekyabaddewo mu kitundu ki nze mbadde njoga ku kitundu kyange ekyennakawa nti bannanga bumbi nalina mu kalulu nga bamanyi okulwana bakubi babikondi nga bajja nga bakuba abantu babatigomera babatiisatiisa naye olw'okuba nti no campaign nze nga Burhan siri muntu wa ntalo siri muntu ajja okuddawo nti ngenda kuba nti nno nsika muguba n'omuntu kasitamba nga kifokasi njimanyi sigenda kujja ntandika okunoonya nti Prince Apollo asulawa Prince Apollo alya mmere ki Prince Apollo ani mukwano gwe abantu nga mbabuulira ensonga ki gye mbasabisa akalulu era okufuna obululu obwali businga ku bannange emirundi ebiri nga beegasse tekyava mu buvyawo nti kigudde bugwi naye kyava mu kulaba nga abantu nabannyonnyola so buno bwonna obukuubagano obuze bubeerawo ate nga ne gyewandiyise adjudication center abantu bagenda okuba nti no banoonyereza okumanya ki ekyaliwo tebaaliwo ku center ewiikisi zino essatu zitwaliddwa olw'okulaba nti baagala okubuuliriza okumanya kiki ekyaliwo ku lunaku lw'okulonda ku polling stations ez'enjawulo kubanga lwabawa abanga beemulugunya nti abalonzi baagulirwa ku mulayini oyinaga nti abantu bange baza okulonda ne babagoba for example zenyina polling station abantu bange baali baze nga baagala kulonda oli weyamanya nti no si bawagizi be agenti w'omuntu omu ne babaggalira nti okulonda no kwawedde dda naye kyanyamba nti already margin gye nali nina mu bitundu ewalala wonna yali nene nti nebandibadde bakola ki tebandibadde okukyuka so emivuyo gibeerawo naye ng'ate ekigireetera embiranye eyo nti ebyobufuzi bino sijja kukyewakana era n'atulaba alina okukimanya nti bwe tubeera mu byobufuzi tubiteekamu ssente tetuteekamu ssente ntitugenda kugulirira abantu naye tuteekamu ssente nga twebrandinga okwetunda eri abantu ebipande ba agents ogenda okubeera nabo facilitation gy'okozesa okutambula amafuta na buli kimu ebiseera ebisinga abantu abamu banga akoze ekintu bwe kino naddala oba ogenze mu business world oli waba atadde ssente ze awantu nti wano wentadde aba tayagala kukola loss naye okugujubana nga mutegeka kutuweereza nga mugenda mu bifo ebyobuweereza tekikwewuunyisa tekiri complicated okugujubana Prince Apollo n'abatulabe eyo njagala ffenna tudde mu perspective ey'obukulembeze okuva mu myaka egyedda ne kaakati nti emyaka egyedda twalinanga abakulembeze ab'ensikirano that is hereditary leadership naye nga obukulembeze obwo oli okubutuukako baasookanga kulwana n'amaanyi n'akola ejjenga ddene olinaaba nga amanyi nti nongenda kulumba gundi ngende making sure nti abantu abo mbawangudde bali wansi wange ze nkola ki ze mbakulembera era nga wamaliriza okukola olulumba olwo n'aluwangula abantu bamukkiririzaamu ne bakkiriza abakulembere mu modern times tulimu nti bino bwe tulaba nti omuntu kifo ky'okwata effumu mu kifo ky'okwata engabo oba agambye nti agenda kukwata ejjambiya agenda alwana asobole okulaba nti n'abantu abalaga nti ye mukulembeze aliwo tuyita mu kalulu kano akabokisi ke tulimu oba yes modern democracy nga bwali so buno bonna omuntu okulaga nti no avaayo okukozesa amaanyi ge tukozesa it is not because nti oba abantu yes abamanyiza okigamba nti beeyagaliza naye it is natural it's natural kabutonde ojja kuweereza naye ng'ofiirawo abamu kuffe nga bwengulagambye nti n'abantu abasinga babitaddemu ensimbi nga nyingi nze wange sijja gana nateekamu essente nga mobilizinga abantu communication transport ne ba agents kuba benjogererawo nti eri agent wange yadde n'ogu abanja nga kitegeeza ki nti waliwo abantu kuffe abalaba nti ntadde wali ssente yange kyokka bwe nazitadde wali gye nazijja nazeewoze singa baba bampangudde n'ebintu bye nasinzeeyo bagenda kubitwala so baba balwana okufiirawo okulaba nti bwe bawangudde so ng'ate in most cases bw'obanga
ensonga zo toziteeserese bulungi ne bonoolwana okufiirawo abalonzi bali bebalina okusalawo ekyenkomeredde ne wobanga ovuddemu nga bannaffe abamu wetubalaba nti kati bagamba bagala kujja independent ensonga ezakuwanguza mu kamyufu obanga tozikozeeko ne bona okuba mu general election era bamaliriza bakuwanguliddeyo kiki bagamba abaganda bagera nti ensibambi edibya mutego tojja kujja lunaku lumu osubire nti ogenda kuwangula kalulu nga tukoze homework obanga tukoze preparations mu busomesa tugamba omusomesa alina okukola preps preparinga nokola scheme of work nokola lesson plans nomanya kiki kyogenda okuzzaako kino wekivaawo ekyo abantu bafa omusinga kyebalemeredde okutegeera ensonga eno basinze nnyo bannayuganda abamu okugiteeka ku kibiina kya NRM nti NRM ensonga ey'okubba obululu n'okugujubanira ebifo oba oliawo mwe musinga okukikulembeza simanyi olina kyogerako nga tetunaba kwegatta omugenyi waffe bwerwe yes bakigamba nti kiri ku NRM sijja gana naye democracy ali mu NRM mu Uganda wano tojja musanga mu bibiina birala kubanga okufuna flaga ya NRM nga flaga bearer oyita mu adult suffrage more or less obanga ali mu kalulu akabona akateekeddwa isi naye ate olwaleero wetwogerera tulina ebiyitinga ne betuwulira nti bannaffe abamu mu electoral colleges ze bayitamu omuntu asinga okuba ne ssente yigwe bagenda okuwa flag mpulira allegations eziri mu NUP sijja gamba nti kituufu oba nedda naye these are allegations abantu bateeberezebwa nti abantu abavuddeyo ne babawa flag waliwo registrar omu waabwe nyini gwe bagobye olw'ensonga eyo nti adasoloza ssente oli munnamawulire eyo information girinaku first hand so ekyo tugamba nti NRM yaleetedde okuba nti notuteeka ensimbi mu kalulu ekyo nze ndaba nti oli abakyogereza butamanya obanga tasoboze kukola careful analysis eba ensimbi ze batuvunaana ze tuteeka mu facilitation ndwe mba nina agent wange nga alina okukola communications n'abantu ne muwa esente za airtime ne transport nti kuteeka ensimbi mu kalulu then baba batuufu mu balonzi ozize muteeka mu balonzi ekyo nga NRM ekyo sagala gamba nti no gye kiri yadde nga at a personal level ojja kwesanga nti abantu abamu baagala okukikozesa naye ne bakikozesa batya nga tulina mu buganzi mu bantu era omaliriza ogudde alright tuli ku Soul TV program omunye ku makya yagenda maaso amanya zetu sima polo mu studios ndine right honorable that's how he's addressed mu council ya Kampala Capital City authority ya Kampala Capital City Authority honorable Burhan Byarhanga nja kubanga neyunga ku mugenyi wange ali mbitundi byempererwe honorable Florence Namayanja mubaka webukoto East County mu bitundu ebyemasaka ate ku mulundi guno nakitegedde konti ategeka kujja okwesimbawo ku kifo ky'obwa meya obwa Masaka City ekibuga ekijja ekya Masaka tujja kubanga tunulira ebiri mu manifestos zaabwe bategese ki ekyenjawulo ku mulundi guno kirungi nti abakulembeze betulese nkya leero babadde mu bifo ebyenjawulo ebyobukulembeze naye tulowooza nti obaolyawo wandibawo ekyenjawulo ekipya kyebaze nakyo mu mbeera eyo neera tukyali ne honorable Burhan katono nnyo tumalize ku nsonga eno eya primaries ezibadde chaotic n'ebizibuzibu ebyerekedde mu nsonga eyo obadde okonyeko okuba bavuganya nti nabo boolyawo enkola yandibanga yemu si kya NRM ate nno ekyewuunyisa bagamba nti NRM egulirira abalonzi naye ate nga nabo bennyini ebitundu ebimu tebalina n'abantu be bagenda kwesimbawo ng'ojja kwesanga nti abasinga bali mu trading centers okusinga naye nga wonna ogenda mu bitundu ebyeggwanga ebirala tebalinayo tebalinayo bantu naye wesanga nti yes NRM yinza okuba nti bagamba ekozesa ssente naye ate obanga olina omuntu ng'akukiririzaamu ensimbi ziyinza omukyusa kyekiri kyenkugambye nti oli nowabanga akozeseza ensimbi ezifaanana zitya naye nga talina buganzi mu bantu kijja kubeerera ddala kizibu okulaba nga bamuwangula tulaba ku Soul TV program omunye ku makya honorable Florence Namayanja oli live ku Soul TV tuli mu program omunye ku makya nsanyuse nnyo okulaba buuza ku balabi n'abawuliriza ba Soul TV
abatulaba n'abatuwuliriza nsanyuse nange okuba ku Salt TV enkya ya leero. Amannya nze Florence Namayanja, mu kiseera kino ndi mbaka wa Parliament wa Bukoto East e Masaka. Nfunye omukisa enkya ya leero nange okuba nammwe. Y'okugujubana okw'abaana byabufuzi ku bifo ebyenjawulo nga bwe tuze tukiraba mu primaries zino ezigenda mu maaso. Oyogerako ki ku nsonga eyo ey'okugujubana nga mugenda kuweereza bantu? Nsuubira ensonga eyo abatuteekateeka oba abakulembeze be balina ogitereeza. Eky'omukisa omubi nti ebibiina bitandika okweteekateeka ate mu kiseera ky'okulonda kyennyini, so nga ate singa ebibiina bimala emyaka ng'ebiri nga bikoza identification ku ba candidates, oba oliawo entalo ze tulaba ennyingi, kubanga omukulembeze tajja buzzi ku ssaawa eyo gamba nti agenda kwesimbawo kubanga yeeyagaliza. Omukulembeze yaliise emitendera mingi egy'okutendekebwa asobole okomputinga n'abalala. N'olwekyo nze nkiteeka ku bibiina oba oliawo n'akakiiko k'ebyokulonda obutategeka bantu mu budde obutuufu, kye kireeta omutawaana ogusinga obunene. Oyina essuubi nti egenda kukyuka kuba tulaba nga ekirungi nti gwe oli senior legislator, ensonga obadde oziraba ng'ovuganya oba ng'ovuganyizibwa oba mu kwetaba mu ntegeka eno. Olowooza nti waliwo essuubi embeera eno okukyuka kuba nga bw'oyogedde akakiiko k'ebyokulonda n'ebibiina by'ebyobufuzi olaba nga waliwo entegeka ey'okulaba nti ensonga eno erongoosebwamuko? Honorable simanyi oba ompulira. Mbadde mbuuza nti yes, tujja kweyunga ku Honorable Florence Namayanja essaawa yonna. Mbadde mubuuza oba ensonga eno agiraba nga egenda okuggwawo mu bwangu. Honorable, oli mumativu nti oba oliawo ensonga eno yakuggwa mu bwangu kuba tulabanga kiringa ensonga eringa eyongera ebintu byongera kwonooneka, abakulembeze mugujubana okugenda mu bifo ebyobuweereza. Well, ensonga Honorable Namayanja gyayogeddeko ey'ebibiina okulaba nti mu kiseera kye bandibadde nga bali mu kunoonya akalulu oba bakola ki, ate bali mu kunoonyeza ba flag bearers. Obuzibu bannannyini bibiina bino abakulembeze bwe babeera nabo nti bwe tuba nga tulina obudde basalawo obutagoberera mateeka age balina okuba nga bakubirira okulaba nti beeteekateeka oba bateekateeka abantu baabwe. Abakulembeze mu bibiina by'obufuzi kubanga balinda omwaka ogusembayo, naye nga any political party oba ekibiina kyonna ekigwanira okuyitibwa nti kibiina kya byabufuzi, bwe muva mu kalulu kano muba muyina okuba nga mutandika okweteekerateekera akalulu akaddako nga muyina strategic plan egenda ospaninga emyaka 5 egiddako. Kubanga singa ngamba nti Burhan wa NUP naye nga avuganya NRM, ngenda kujjawo ntya NRM otandika okuba ne roadmap gyogenda ogoberera. Naye bakola omuzungu akiyita kiringa nga it's a knee jerk reaction, nti kiguddewo bugwi abadde takisuubira, nti singa mu strategies zaffe zetulina zino emyaka 5 omwaka ogusooka biki bye tulina okukola, member identification and selection of members. Mu mwaka ogwokubiri tugenda kukola ki, otandika osensitizing abantu baffe ku ideologies, ku biki byetuluubirirwa oba byetukkiririzamu ng'ekibiina. Omwaka ogwokusatu nti tugenda otandika okwengeejinga other stakeholders betubeera nabo. Nti omwaka ogwokuna tujja kuba kati olwo nga tumanya nti tugenda kuwumbawumba byonna byetubadde nga tweteekateekera okulabanga tugenda mu kalulu. Omwaka ogwokutaano gwe tuba tulimu kati olwo nga tuba tutandise okutalaga ebitundu ebitulina okubanga naye nga tugoberera ki amateeka. Wano abandi abo bayinza okugamba nti NRM oba gavumenti yabazibirayo era tebakyasobola, tebalina kuba bwe bayita. Naye obuzibu bwe buli nti olw'okuba nti abantu baagala nnyo okufuna sympathy, nti etteeka liriba ligamba nti olina okuwandiika ebbaluwa nga ekola bwoti ne bwoti, olw'okuba nze mmanyi bwe nakikola
nyinza obutafuna attention emala nja kusalawo okukola ekinasasamaza abantu nsobola okufuna attention katudde eri Honorable Florence Namayanja obuliawo yandikona ku nsonga eyo ajja kubanga yes ajja kubanga atuyungako isawena naye katono ndoza yanukula oba waliwo essuubi ogamba okwetegeka kwetaagisa naye waliwo essuubi kuba NRM mwe musongeddwako enwe ku nsonga ero okuba nti mwe mwandibadde ekyokulabirako mu ntegeka eno well ate oba oliawo temufuuse kyakulabirako okusooka essuubi bulijjo weeriri era essuubi weeriri bwonna oyogera ku NRM gye tumanyi olwaleero tuyina structure leaders tuyina structures okuviira ddala ku kyalo abantu 33 abalondebwa nga bwe bava ku byalo ne bagenda ku parish level ne bagenda ku sub county level ne bagenda paka ku national level nti ffe tweteekateeka nti mubana abantu abajja bavaayo ne baba abakulembeze kyobola abantu olwaleero wetwogera kukuba akalulu mu ggwanga wonna districts zonna ezikola eggwanga lyaffe Uganda zirina abakulembeze aba NRM era susuubira nti waliwo NRM ejja okubanga terina flag bearer okujja kunga omuntu afudde ne bafuna omuntu nga ali independent naye nga wajja kubaawo buli mutendera ogulondebwako so essuubi eryokweteekateeka lirimu ffe mu bibiina singa tusooka ne tudde ewaka ngamba mu bibiina byaffe ne twekuba mu ttooki ne tumanya kiki ekyatandisawo ekibiina kyaffe kwali kujja kuvuganya buvuganya oba kutwala buwanguzi bwe tumala tunulira ekyo then tumanye nti no twagala kugenda kuwangula biki tuteekeddwa okukola era bwanga twetaaga kukola alliances nga zifaanana zitya era n'abantu bakikaaki muli n'okwetegeka n'okutegeka abakulembeze oli ku Soul TV program omunyi ku makya egenda maaso tuline Honorable Burhan Byarhanga tuline Honorable Florence Namayanja tugendako mukumulamu bwe tukomawo ensonga zezimu abakulembeze okugujubana okugenda mu bifo by'obuweereza kyo kiraga ki nga twetegekera kalulu kabiri 21 era nga bwe tulabye mu primaries ez'ebibiina ebyobufuzi ebyenjawulo tova ku Soul TV tukomawo. Soul Television, Femunyo. Kulikayo mukumbulamu okwo tuli ku Soul TV program omonye ku makya esawa eno ya byabufuzi na byabukulembeze sawa 2 paka sawa 3 Monday to Friday amayanze tusima Apollo mwetunulira ku nsonga ezenjawulo mu bibiina ebyobufuzi nga tegekera kalulu kabiri 21 enkyalero mu studios ndine Honorable Burhan Byarhanga ye Deputy Speaker owa Kampala Capital City Authority olukiiko olutegekera ekibuga Kampala songa ate erudere ndine Honorable Florence Namayanja omubaka w'Ebukoto County East mu Parliament Senior Legislator songa ate ku mulundi guno ategeka ku simbawo ku bwa meya obw'ekibuga Masaka ekibuga ekijja. Honorable Florence katono nnyo nga tetunabagenda ko mukumula twabadde ku nsonga y'okugujubanira ebifo ebyobukulembeze nga nkubuuza ekibuuzo nti olabawo essuubi embeera eno eneekyuka kuba tulaba eringa yeeyongera obweyongezi mu bakulembeze mmwe. Embeera eno tewali nsonga lwaki yalituuse na wano. Ekisooka civic education ebeerina okukolebwa mu budde. Akakiiko k'ebyokulonda kalina okweteekateeka mu budde. Ebibiina by'obufuzi birina okuba nga bikoze enteekateeka ezimala. Ebibiina by'obufuzi ebironda ba candidates oba abantu abagenda okuvuganya mu bifo ebyenjawulo. Singa bakikola mu budde buli muntu yeegwanyiza baali badde bamaze omusunsula mu budde obutuufu nga tewali kaayana. Naye kaakati tuli mu nominations eza local government n'awamu tebannaba kusunsulamu bagenda kwewandiisa. Kati olaba nti awo obuzibu buba bungi
kubanga kiba kijidde mu kiseera kyekimu ate nga nabiri bigenda maaso. Nze ndowooza enteekateeka erina okukolebwa sides zonna, buli muntu alina okweteekateeka mu budde ensonga eryoka etereere, naye bwe kinaaba tekikoleddwa. Ate kati n'ekirala kwe kuddira abantu abamu ne mbayigiriza babakola enteekateeka zaabwe ng'ate gavumenti ebayingiramu ng'ebalemesa okweteekateeka. Ekyo nakyo kireeta obuzibu bw'amaanyi kubanga ground teri ku level emu. Ekibiina kimaze emyaka 35 mu bukulembeze oba mu buyinza, kyokka abalala batandika butandisi ate mbanyigiriza mbagaana okukola, kati olwo biba binaaterera bitya? Studios Honorable Burhan Byarhanga agamba nti ekyo mukifudde kyakwekwasa, ekyokugamba nti munyigirizibwa babagaana okwetegeka. Agamba nti ekyo ebbanga lyonna kwe mutambulidde nga mukifunirako akalulu sympathy vote bwagiyise. Bweba sympathy vote nga bakitegedde olwo batuleke tukole nga nabo bwe bakola. Lwaki bagamba nti kyakwekwasa ate nga babikola? BNRM bameka be baziyizizza okuba enkuŋŋaana? Nze ndi Masaka gye ŋŋenda okwesimba, mbadde ngezaako okuteekateeka abantu, naye emirundi ebiri nga tuli mu kompawundi ya Honorable Mpuuga tetukubye nalaale, wabula tuteekateeka ba candidate. Poliisi yajja n'etukuba tiya gas n'emukuba ne mu nnyumba munda. Kati waabwe okwekwasa kikwayogerako omukulu, kubanga ebintu bikoleddwa kutunyigiriza, maanyi gabasuseeko. Mukkirize tuvuganye, naye ekyo bwe mutakikole era tujja kusigala nga tulaba obutali bwenkanya wakati w'ekibiina ekiri mu buyinza n'abo bakivuganya. Eyo kati mu kiseera kino okulaba nti oba embeera eyo tugimalawo, mwe mubadde ekirowoozo eky'okukendeeza ensimbi eziweebwa oba olyawo ng'ensako eri abakulembeze mu bifo ebyenjawulo. Ekifo ekyogeddwako ekimu kyekya omubaka wa Parliament. Ekirungi nti oli senior legislator obadde mu Parliament ebbanga lino lyonna, wadde kati otegeka kuvaayo oweereze mu kifo ekirala. Olowooza nti musala gw'omubaka wa Parliament oba ne allowances ebigenderako bwe bibanga bikendeezeddwako, embeera eno kyandiyambako ku mbeera eno ey'okugujubana n'okwagala okutta ogende mu Parliament yandibanga egenda kuvaawo? Okusooka singa kibadde kya ssente saalivudde mu Parliament, bwe tujja okuweereza tutunuulira ebintu bingi bye tugenda okukola. Omubaka wa Parliament bw'aba aweereddwa ensako, waliwo ensonga lwaki ensako eyo emuweebwa. Ekyokubiri, abantu abagenda okuweereza babeere tested, baleme kutunuulira kimu nti agenda mu Parliament kufunayo ssente, kubanga ssente abamu bazirina tebanoonya. N'olwekyo nze ndowooza nti waliwo ensonga endala nnyingi bannayuganda ze baali agadde okutunuulira okusinga ssente. Sembayo ku nsonga eyo, ngenda kiddamu nkubuuze nti olabawo essuubi ery'embeera eyo okukyuka oba nedda? Embeera ki ey'okulwanira n'okweyagaliza okwesimbawo? Yes. Ekyo nakyogeddeko era nyongera kigumiza bugumiza nti enteekateeka ebeerawo nga tugenda mu kulonda yalibadde etereezebwa. Emyezi 6 ng'akalulu kanaabaawo twalibadde okusunsula n'okulaga ba candidate nga kyaggwa dda, nga tebijjira ku last minute. Ebibiina byeteeketeeke, gavumenti yeeteeketeeke, akakiiko k'ebyokulonda kabe nga kaweereddwa
essente ezimala okukola omulimu ogugenda okutuyisa mu process yeno y'okulonda. Singa byo bikolebwa n'okusomesa abantu okumanya engeri gye bagenda okukolamu okulonda. Juzi bwe nalabye ebyabadde mu NRM nga bali mu kulonda nga ne registers tebazirina, kyekibiina ekiri mu buyinza emyaka 35 naye nga tebalina register. Ne batuuka okugamba nti kati mmwe buli alina ennangamuntu alonde, oba WNRM oba si WNRM. Ekyo kyaleetedde ddala obuzibu. N'olwekyo ebimu nnyinza okugamba oba biri deliberate oba si bigenderere, naye singa tetweteekateeka embeera tejja kukyuka. Mukkiriza omugenyi wange mu studios Honorable Burhan Byarhanga ayanukule then nkomewo era gy'oli osobole okuwumbawumba ng'otubuulira biki oba oliawo by'otegese mu ntegekayo ey'okwesimbawo ku kifo ky'obwa meeya ow'ekibuga Masaka. Soko yanukule katono Honorable oyo agamba nti oba oliawo kino kigenderere yandibanga deliberate kyandibanga kiri deliberate mukikola emyaka 35 muri mbuyinza naye temwagadde embeere eno okumalibwawo. Well, okusookera ddala Honorable Namanja mwekitiibwa kubanga she was once, actually she is her worship yali deputy mayor ow'ekibuga kyaffe ekya Kampala n'okulaba nti akkiriza ntubanga tusobola okubaganya ebirowoozo ku mpewo obudde bwe bumu. Abamu ebiseera esinga baagala ogamba nti ate tujja sobola kugendayo olw'embeera ez'enjawulo. Njagala okwebaza Honorable kubanga manyi nti oli muntu mukakkamu, oli mukulembeze w'abantu, naye bwe tutunuulira ensonga ezikwatagana n'ebyobufuzi nga bwe bitambula emyaka 35 NRM gyebadde mu buyinza, kyenjagala okubuulira abatuwuliriza nti mu 2005 Uganda yasalawo ne tugenda mu nkola y'ebibiina ebingi nga obuzibu bwokka bwenda mu kintu kino nti twagenda mu nkola y'ebibiina ebingi multi-party democracy ng'abantu baffe abamu tebateekeddwa bulungi nti tebategeera kiki ekitegeeza okubeera mu nkola y'ebibiina, nti singa tubanga tuli mu nkola y'ebibiina buli ekibiina bwe kiri kirina okusooka okulwanirira survival yakyo, kirina okulwanirira visibility yakyo, ate nga wekibanga kiri bwe kityo NRM government kituufu nti emaze emyaka 35 mu ntebe, naye okuva 2005 tulina emyaka emeka nga tuli wansi w'enkola ey'ebibiina ebingi. Ekirungi Honorable Namayanja mu parliament ndowooza kati agenda kuweza emyaka 10. Kyensuubira nti amateeka agamu gazze gakolebwa nga gyali. Webanga waliwo ekyetaagisibwa okukolebwa nga ba members wa parliament nga tumanyi nti nno waliyo na members aba opposition kiri kye tukozeewo okulaba nga tutereeza ebyo ebisobola okutuyamba okutambula ogenda omuwendo gw'ababaka ba parliament bw'oyogerako onenya Honorable Florence Namayanja ne banne omuwendo omutono bw'oliawo mubabuutikira olwa numbers. Anti kati ekiddaku kiri kyenzikanya naye nti n'ebibiina tebikoze kimala okweteekateeka okulaba nga biguruminga abakulembeze baveeyo bajje bavuganye ng'abantu babuulira ensonga. Ekizibu ky'abakulembeze baffe betulina era buno mbusanze ne mukana akalulu kenoonya nti abantu batambuliza ebyobufuzi ku bukyayi nti oli ajja okwesimbawo olw'okubanga tayagala gundi. Era ekyo wekibanga kiri bwekiti ebiseera ebisinga abantu manifesto yazo basobola kuzitegeera. Wano nkugamba nti Burhan wenjogera olwaleero sigenda kugamba nti genda kuvuganya Apollo olw'okubanga tetukkiriziganya era simwagala. Njagala Apollo ajje tuvuganye wamu abantu babuulire programu zaffe basale wali alina programu nnungi, naye olw'okuba nti bannaffe balufuula lunye balufuula luyimba nti President Museveni mubi, President Museveni aludde mu buyinza, ani gwogenda oga nti mpa nange nkulembereko olw'okuba President Museveni aludde mu buyinza. Honorable Florence Namayanja oteekwa kwanukula ku nsonga eyo then otubuulire oba manifesto yo ku mulundi guno eri people centered abantu kwe bajja okusinziira okulonda oba sentiments zokka zikulembezebwa oba oliawo ne tumaliriza nga bakulembeze betulonze si beebo abatugwanidde oba si be bakola ebyo bye tusuubira mu mbeera eyo. Nja kuba neeyonga ku Honorable Namayanja katono nnyo naye Honorable embeera eyo Honorable akomyewo. Honorable tubuulire manifesto zammwe zeezo kati ku mulundi guno
ez'okusinziirwako kati abantu okulonda abakulembeze oba era tukyatambulira mu mbeera eri ey'okukyamuukiriza abantu ne tuyitawo bwe tutyo? Okusooka njagala okwebaza Deputy Speaker. Bw'oyogedde ku ky'amateeka, amateeka tugalina era tugakoze, naye gateekeddwa gatya mu nkola. Mu kugassa mu nkola we wali obuzibu kubanga wabeerayo ne orders from above ku implementation. Naye ekyo okimanyi, wadde toyinza kikkiriza. Ekintu ky'okuba nti nvudde mu palamenti nzije okuwa service. Ekibuga Masaka tekibaddeewo. Ekibuga tugenda kutandika kitandike. Era ekyampaliriza okuva mu palamenti okujja mpereze mu kibuga y'ensonga lwaki njagala okulaba nti bye tuteekateeka okuddukanya ekibuga bikoleddwa abantu ba Namasaka. Manifesto gye tukola eri people centered oba eri ku bantu ekoleddwa n'abantu ku lw'abantu. Ekibuga Masaka kirina ebintu bingi kubanga kibuga kipya tekibaddeewo. Tubadde ne municipality naye nga tetulina city. Kati ate bwe twafunye city n'ensalo zeeyongedde, ekibuga kyagaziye. Kati mu kugaziwa twetaaga okutandika okuplaninga. Twagala master plan ey'ekibuga ekipya ng'erimu ebintu byonna nga bwe tubiteeseteese. Tuteeseteese okulaba ekibuga ekirimu ebintu ebigenda okugasa bannamasaka, abantu abalimi nga bannamasaka. Twagala okulaba nti ebintu bye balima bituuka ku mutindo, bigende ku butale obwa Uganda ne bweru wa Uganda. Bannayuganda basobole okufuna sente ezisinga ku ze babadde bafuna. Twagala okulaba nti emirimu mu kibuga gyeyongera. Twagala okulaba omutindo gw'amasomero, amalwaliro. Bwe nali e Kampala nga Deputy Mayor, nzijukira nti ffe twatandika okulaba nti Mulago Hospital beera decongested. Ne tusaba esente okukola Kawempe Hospital, Naggulu, ne tusaba esente okukola Kiruddu n'eddwaliro eddala eriri mu Kisenyi ku decongestinga Mulago. Masaka tulina Just Referral Hospital. Twagala buli division tulabe nga mulimu eddwaliro. Enguudo, drainage master plan. Mujjukira bwe twali n'omugenzi John Sebana Kizito, twakola Nakivubo Channel ne okulaba nti emyala mu Masaka mu Kampala gitereera. Kyekyo kye tugenda okukola ne Masaka. Twagala drainage master plan egenda okutereza Masaka enguudo obutayongera kwonooneka n'ebirala bingi. Manifesto ngenda janjula ku lunaku olw'omukaaga e Masaka. Ya ali mitunde by'empererwe tuli ku Soul TV program omunyo ku makya yegenda maaso amanyize tusimapolo tunulide obukulembeze na biki obolyawe bigenda maaso nga abakulembeze bagujubanira before atenga before byabuwereza naye era zensonga zetugirako okwetegeka okwenjawulo betegeka batya ebina by'obufuzi bitegese bitya abantu babwe okulabanga ate bajjanga bamanyi nti buwereza si kufuna mbufuni mu mbeera eyo ze manifestos nga twebuuza nti obudde abakulembeze bano balina obudde bwe bamala nga bategeka manifestos bukyaliwo oba bintu bya kulaba ng'okyamukiriza abantu. N'ekirungi honorable manifesto bwagitunuddemu oba bwagitunuliza manifesto ye olaba nga mulimu lazima ensonga ezo ezingundiivu ku lwa ekibuga Masaka. Honorable ekibuga Masaka kibuga kipya tolabanga obulyawo okusomozebwa kujja kuba kwa maanyi okutandika okubobanga osobodde okuyitawo ku
ku kalulako tolabanga lusozi lunene lwolumbye oba olugendo okusinkana wa mu maaso okukulembera ekibuga ekipya ng'oboolyawo tewaliiwo bingi by'osobola okutandikirako oba weebiri ku ground. Ekyo nkyetegekedde era ngenza okgenda okusalawo nti ngenda kuvuganya ku bwa meeya nga neetegese bulungi nga manyi nti challenges nyingi naye wano wennyini wendi ekomamboga guno omuluka gwa komamboga we natandikira ebyobufuzi nga kansala nga nkiikirira muluka guno ogwa komamboga nenkiika Kawempe North ebisanja 2 nga ndi Kampala City Council mbadde mu Parliament ebisanja 2 kati ensonga lwaki nvuddeyo nzije ntwale challenge eyo bwa meeya bwa Masaka kubanga nakirabye nti singa tuddira ekibuga ekitandika obutandisi tukiwa omuntu atabeerangako na ssentebe wero C1 tujja kuba ffe bannamasaka tweryaza amaanyiza yensonga lwaki newaddeyo to meet these new challenges nsobola era nja kusobola omulimu ogukola nga bwe nkugambye nasanze debate eyogera ku solid waste management okuteekawo landfill y'ekiteezi nali omu ku bantu abateesa ku nsonga y'ebisaaniiko ekiteezi era n'okutandika kampuni ya Nabugabo Apdiru emu ku ezo ezisolooza ebisaaniiko mu kibuga bye bino bye ngenda okukoppa mu kibuga Kampala mbitwale Masaka tuyimirizewo ekibuga nga tukizimbye okuva ku musingi ku ttofaali erisooka njagala mbe musaale mu kuteekateeka ekibuga kino era nsaba bannamasaka ne bannayuganda abaagaliza Masaka ebirungi ekibuga Buganda kyerina kye twafunye kiri kimu ekya Masaka yegenda okuba capital city ya Buganda kubanga Kampala teri mu Buganda n'olwekyo bannamasaka abantu ba Central Region abannayuganda abaagaliza Buganda ebirungi mbasaba tukwatire wamu tuzimbe Masaka empya. Abalonzi kuba abalonzi nabo be bamu oboli abanenyezebwa mu kulonda abakulembeze ate ne bamaliriza nga abakulembeze oboli awo sibeebo abakola ekyo ekituufu sibaweereza ekigambo kimu eri abalonzi era osiibule tumalize program. Nze kyensaba abalonzi oba bagenda otulonda kwe kututunuulira ffenna abeesimbyewo n'obwegendereza ebintu babiteekamu ssente oluusi ne wabaawo okugulirira ate nga ffe abamu tetuzirina n'olwekyo mututunuulire mutwekenneenye mulabe ani agenda okugattako value ku kibuga kyaffe kubanga abamu bajja kujja nga oba oliawo balina ebigendererwa ebirala. Nsaba bannamasaka tutambulire wamu tuzimbe ekibuga ekipya ekyeyagaza ffe bannannyini kyo ate n'aba n'akijjamu omuntu abenga bw'ajja Masaka tayagala kuvaayo waakiri atuweeyo olunaku olulala bizinesi eyongere mu maaso. Ja omubaka ow'Bukoto East County mu Parliament ate nga ategeka kwesimbawo ku kifo ky'obwa meya simanyi oba ajja kubeera Lord Mayor simanyi oba onontereza ekibuga Masaka nakyo ajja kuba Lord Mayor. Honorable ogenda kubeera Lord Mayor oba Mayor? Ngenda kubeera Mayor. Era tuli mu tteeka erya local government oli Lord Mayor wa capital city. Olwakadde n'ebirowoozo byosobodde okugabana naffe wano ku Soul TV n'abalabi baffe ate tukwagalize olugendo olulungi olwo lwotandiseeko olw'okufuuka meeya ow'ekibuga ekijja eky'e Masaka.
kale alai ku Soul TV program omunyu kumacha twebaza honorable ate gwenchali nawe dakike munga tuumba ibigambo byebyo mama Apollo yes tuogedde nga tutunulira ensonga gabwe ziri sigenze nnyo mu manifesto njagala okukolera abantu banga bennakawa naye nga njagala okusookera ddala okwebaza honorable Namayanja olw'okuba ntubadde ffenna ku program eno abantu banga bennakawa nzize nga mbagamba lunye nti ensonga ezisingira ddala okubaluma naddala abavubuka bafe bali mu ghetto nze ghetto mayor era wano okyaziza ghetto mayor Burhan nti twagala okuba nga tukwata ku bavubuka bafe abawangalira mu ghetto n'abakyala abalina groups ez'enjawulo nga balina emirimu gye bakola eby'omukono okusooka tubasomese bulungi tubafunire capital tubafunire akatale bagenda okuba nti n'ebintu mbanga mukoze ebigenda okuba nti bitundibwa ettaka lingi lya KCC eri mu Nakawa abagaga bagala kugatwala kusonga tusobola okuzimbawo ekibangirize ebintu bino biba bikoleddwa abavubuka n'abakyala tusobola okubiteeka as a one stop center omuntu n'ayagala okuba nti asupportinga cause eyo ajja okujjanga abigula okuvaawo abantu bafenze nimusomesa nyina essomero ate nga nyina mikwano gyange abalina amasomero ekintu ky'abaana abazenga bawanduka mu masomero olw'okuba nti tebasobola kusasula fees njagala kujja n'enkola eya basari okulaba nga abaana baffe bagenda mu maaso n'okusoma tukendeeze kwabo abawanduka kubanga bwe bawanduka ebiseera ebisinga bwe bayita bakifeesi nga batandika okutigomya abantu ku kyalo si lwakuba nti baagala naye olw'embeera gye baba balimu gye bawangaaliramu nsuubira nti ekyokuddamu tukifunye ekyakasasiro nekyogeddeko okulaba nga kasasiro ono mu bantu baffe tumujjayo kubwereere okwongera okulaba nga tutangaza ku byobulamu amalwaliro gaffe aga KCC gabeere nga gali well equipped well facilitated n'abasawo nga tebatuntuza abalwadde ensonga ezibaluma egombola libeere nga lizikolako okulaba nga abantu baffe tebadunduzibwa obanga bakolebwa ebabigwande njagala okwebaza message tuwe message esembayo y'abalonzi n'abalabi ba Soul nebaza abadde batulaba ba family yange timu y'Nakawa manyi kuliko Abu Kisinda abadde alaba mikwano gyange mama Jowelia okuva Entinda chairman Kimote chairman Gilbert chairman Rumu one of the sub counties naye ngo kutwaliza abamunyi n'abakulembeze bonna ab'Nakawa kisobola kubatumira sekinomu naye muli mugumu gwa ttendo olwaleero empapula zange zigenda kuba zituuka ku electoral commission okubanga zisunsulibwamu zibalabe oba zituukana nezebeetaaga okulaba nga nsunsulibwa okuba candidate wa NRM kuba meya nebaza nnyo nesikwebaza yenna abantu banga b'Nakawa obwagizi bw'omwampa tutandika butandisi kali kasiki katuteekateeka mbaga yennyini kekalwa kajeno mbasuubiza obukulembeze bange tebujja kubamu kwawula ekibiina kyendimu ekya NRM nkikkiririzaamu ekibiina kyange naye ebibiina byaffe nga Honorable Namayanja babadde agamba tutunuulire obusobozi ebibiina saati nga olaba nti leero yambadde saati nti ya kyenvu oba ya red naye ng'ekinyusi kiri kukuweereza abantu bali awatali kubekutulamu mwebale nnyo Katonda abankuumire kulwa Katonda n'ensi yange unity in diversity yo ghetto mayor Oli ku Soul TV program omunye ku machaye genda maso amayenze tusima Apollo ntekwa kwebaza abagenyi baffe Honorable Florence Namayanja wekitibwa webale nnyo ate ne timu yonna eyatambudde okugenda mu bifo ebyo emperero kulange tusaako omugenyi baffe ntekwa kwebaza Honorable Burhan Byaruhanga Deputy Speaker wa Kampala Capital City Authority sabo webale olwakadde nebaze abadde batulaba okuva gye twatandikidde naye era program ekyagenda maaso tugenda mu byemizannyo mu munnyo ne bwana Geoffrey amayenze tusima Apollo kankwagaliza olunaku olungi nkugambye nti weekuume ekirwadde kya COVID kikyaliwo yambala mask ate sanitizinga n'ekisembayo keep social distance beera bulungi tudda mu lunaku olw'enkya weraba